Omulamuzi wa kkooti enkulu Duncan Gaswaga olwaleero asingisizza Jacqueline Uwera Nsenga omusango ogw'okutta bba Juvenal Nsenga ng'amutomeza mmotoka mu January w'omwaka oguwedde. Nga yeesigama ku bujulizi obwaweebwa kkooti, omulamuzi Gaswaga agambye nti ennaku 12 emabega nga Nsenga tannafa, Jacqueline Nsenga yali yeewera nga bw'ajja okutta bba oluvannyuma lw'okumusuubiriza nti alina omukazi omulala gwe yaganza. Omulamuzi agambye nti okufa kwa Nsenga tekwali kwa butanwa, wabula mukyala we yamutomera mu bugenderevu ng'amuggulidde geeti. Kkooti era esinzidde ku mugenzi byeyogera nga tannafa bwe yategeeza kitaawe nti mukyala we Jacqueline Nsenga yamusse ng'akozesa mmotoka. Omulamuzi Gaswaga era agambye nti obujulizi bwa Namwandu Nsenga tebwasobola kumatiza kkooti nti kino yakikola mu butanwa, kubanga mu bujulizi bwe bwonna talina we yategeereza kkooti nti mmotoka yamulema okusiba. Oluvannyuma lw'okumusingisa omusango ogw'okutta bba, bannamateeka ba Jacqueline Nsenga basibye kkooti emuwa ekibonerezo ekisaamusaamu kubanga alina abaana ab'okulabirira. Kkooti olunaku lw'enkya lw'esalawo ekibonerezo ky'egenda okuwa Nsenga. Dini Lubowa Sava, NTV, akawungeezi.